Bena tuchimanyi nti amasanyalaze almost basic need mu bulamu bw'omuntu. Na ye waliwe buzizako ngeri ki kyegakolebwamu okutuuka kaawo ku business yo oba mu nyumba yo. Totemya ateera uliriza. Olwaleero tugenda kuyiga engeri power plant singa nalubale isimba bujagali n'endala nnyingi gye zifunamu amasanyalaze okuva mu mazzi. Hydroelectric power kye kika ky'amasanyalaze ge tufuna nga tweyambisa okulukuta kw'amazzi g'emigga. Mu mwaka gwa 1954 mega power plant esookera ddala yazimbibwa era ng'eno yatuumibwa nalubale power station. Wabula essaawa eno emanyikiddwa nnyo nga Owen Falls Dam era nga esobola okufulumya amasanyalaze agali megawatts 18. Bw'obanga oyagala okumanya ebisingawo ku nalubale power station, full video eri wansi awo. Just subscribe. Olwaleero tugenda kuyiga engeri power plant gye zifunamu amasanyalaze okuva mu mazzi. Hydropower yesigama nnyo ku kye bayita water cycle era nga cycle eno erimu steps 3 zokka nga bwe tugenda okuziraba wansi. Omusana bwe gumala okuhitinga water bodies nga emigga n'ennyanja, kino kireetera amazzi okuvaamu omukka ky'oyinza okuyita nga evaporation. Era bwe kityo water vapor ono bw'atuuka mu atmosphere agendera ddala paka ku bire, mu ngeri eyo enkuba n'etonnya. Amazzi agava mu nkuba gagwera mu nnyanja wamu n'emigga. Obungi bw'amazzi agaba gagenze mu migga gino bwe bungi bw'amasanyalaze ddamu eziba zazimibwa ku migga gino ge zijja okufulumya. Era mu biseera by'ekyeya ddamu zino zifulumya amasanyalaze matono nnyo, ekyokuba nti amaanyi g'amasanyalaze gano gali mazzi. Era bwe kityo hydro plants zizimbibwa kumpi ne water body. Ampuliriza hydro plant y'emu ku methodi ekozesebwa okujja amasanyalaze mu mazzi nga bwe tugenda okulaba. Waliwo kye bayita plant level era nga buno bwe buwanvu obuzimbibwa ku mazzi agakulukuta. Gano bwe gatuuka wansi okuyita mu penny stock pipe gatuuka ku kye bayita turbine blades oba kye tuyinza okutegeera nga ebiwujjo ebyateekebwa ku turbine. Turbine eno ebeera connected ku generator era gyekoma okwetoloola ku speed ennyingi ereetera generator okukola amasanyalaze. Wabula obungi bw'amasanyalaze hydro plant gesobola okufulumya businzira ku factors nga bbiri. Esooka buwanvu ki amazzi gye gava okugwa ku biwujjo bya turbine. Ddaamu bwe zimbibwa nga mpanvu amazzi gaba gakuba ebiwujjo bya turbine ne force eya waggulu era bwe kityo bwe bungi bw'amasanyalaze. Factor eyokubiri bwe bungi bw'amazzi agaba gagwa ku biwujjo bya turbine. Ebiseera ebisinga obungi bw'amazzi agabeerawo kitera kuva ku bunene bw'omugga. Emigga eminene giba n'amazzi mangi era nga bwe gityo gisobola okufulumya amasanyalaze agawerako okusinga kwejo emitono. Katukugondezeemu nga tukunnyonnyola ku migaso gy'ebitundu ku hydroelectric plant. Tutandise ne dam eno eyongera ku buwanvu obwa level y'amazzi, okutondawo amazzi agava waggulu nga gayika wansi era nefuga n'entambula yaago. Katugende ku turbine, kuno kwosanga ebiwujjo kye tuyita blades era wamu oyinza okukiyita turbine blades. Wano force y'amazzi agaba gayika ku biwujjo bino gabisindika era bwe bityo nebyetoloola. Turbine ekyusa kinetic energy y'amazzi agayika era bwetyo negiza mu mechanical energy. Kinetic energy ge maanyi agakolebwa object yonna ebeera mu motion, naye ate bodira potential energy wamu ne kinetic energy mwe tufuna amaanyi ge bayita mechanical energy. Abayinamu ka physics kansubire tuli fenna. Katusembyeyo generator. Generator eno eri connected ku turbine. Jukira twagambye nti amazzi gano bwe gayika ku biwujjo bino ebiri connected ku turbine gabireetera okwetoloola era bwe kityo ne turbine yetoloola. Mechanical energy akolebwa turbine akyusibwa generator okufuuka electric energy. Tulabe ku ngeri ez'enjawulo amasanyalaze bwe gakolebwa okuva mu mazzi. Tulinawo okweyambisa dams. Zino nno zizimbibwa n'ekigendererwa eky'okukyusa entambula y'amazzi. Amazzi gano geyambisibwa okuvuga turbines era nga yeno engeri esinga okukozesebwa. Tulinawo ne run of the river oba ky'oyinza okuyita entambula y'amazzi g'omugga. Eno yo method ekozesebwa nnyo okufuna amasanyalaze amatonotono era nga yesigama nnyo ku migga egiyina amazzi agakulukuta. Tulinawo ne tidal power oba ky'oyinza okuyita nga okweyambisa amayengo. Wano tweyambisa nnyo okutebereza kw'entambula y'amayengo era nga wano amasanyalaze mangi gasobola okukolebwa.
Bino byebimu ku birungi ebiri ku masannyalaze agava mu mazzi kye tuyita hydroelectricity. Ekyenjawulo ennyo ku masannyalaze gano go gali renewable. Renewable kitegeeza ekintu nga kya butonde era nga ne bw'okikozesa otya tekisobola kuggwaawo okugeza nga omusana, amazzi, empewo n'ebirala bingi. Ekirala okukola kw'amasannyalaze gano tekuliko mbeera ya budde yonna era nga gasobola okutuuka ku maximum capacity mu dakiika bbiri zokka atenga osobola ogayimiriza woba oyagalidde. Hydroelectric generators zisobola okuwangala ebbanga eriwerako okusinga ku bika by'amasannyalaze amalala atenga zeetaaga okulabirirwa kutono nnyo. Zino ziwangala emyaka egiri wakati wa 5 wamu n'ekikumi. Wabula nga bwe lugerebwa nti omulungi yenna tabula ku kamogo, amasannyalaze gano gali so expensive okukolebwa wamu n'okuzimbibwa era kigambibwa large scale hydroelectricity projects zeetagamu ba investors. Okusinziira ku International Energy Agency, kino ekitongole kikolagana wamu n'ensi yonna nga kiziyamba okutereza amasannyalaze ku lw'ebiseera by'omumaaso ebirungi. Ekitongole kino kyategeeza nti 17% ku masannyalaze agakozesebwa ensi yonna gava mu mazzi kye tuyita hydroelectricity. Wamu kyakakasa nti China yesinga okufulumya amasannyalaze amangi agava mu mazzi, bwetyo negobererwa Canada, Brazil, mpozi ne United States. Katumalirize nga nkulaga East Africa we tuyimiridde ku masannyalaze agava mu mazzi. DRC yeri mu kisooka ng'efulumya amasannyalaze agawalirwa mu megawatts 2,600. Uganda mu kyokubiri ne megawatts 12,268. Mu kyokusatu ne tuleta Kenya ne megawatts 826. Mu kyokuna tulinamu Tanzania ne megawatts 5,602. Rwanda mu kyokutaano ne megawatts 10,041 n'obutundutundu 3,000. Burundi mu kyomukaaga ne megawatts 3,007. Wabula katusembeyo ne South Sudan ne megawatts 10 zokka. Mwebale nnyo okutambula naffe, subscribinga tulabagane mu kavidiyo akaddako.